ekigambo kya Mukama bwe tukiwulira mu mitima gyaffe, mu mmeeme zaffe ne kituulayo, kitandika okuweereza ebibala ku mikono gyaffe, ku maaso gaffe ne mu kamwa kaffe. Era olulimi olulungi, omutwe oguyiga, emmeeme ekkakkana eri ebirungi bingi okuva eri Mukama. Kitegeeza nti bw'oliisa omuntu ow'omunda aleetera ebitundu byo bino eby'omubiri okubala nga ate bikola oba nga bifuna. Ekigambo kya Katonda kitala, kisala munda n'ebweru, kisala bwogi, kisala munda ne kisala ne kungulu. Ekigambo kya Mukama kitukutulako ebintu ebitali bituufu wano kungulu ne kitujjamu n'ebintu ebitali bituufu munda. Kitegeeza okuba ekigambo kya Katonda ekyekitala, kubanga kitujjako ebiwakaatirwa abamanyi okulima, abalimi b'emmwanyi. Ndi musajja mulimi wa mmwanyi, ndi mulimi wa birime bingi. Oyingira mu faamu oba mu nnimiro n'ogenda ng'oggyako ebintu ebimera ku mmwanyi. Eno ebyoleseeko kyolooze nga kisigale kifune amaanyi n'amazzi amangi okubala ebibala ebirungi. Ekigambo kya Katonda kitukutulako ebiwakaatirwa omuli emikwano emikyamu, ebirowoozo ebikyamu, abantu abakyamu, agagamba agakyamu, ne kitulekako eby'ebituufu. Naye nga kivaawa, kituula mu mmeeme, kiva eri Mukama ne kituula mu mitima gyaffe, kadde kifulumya ebibala. Kyekigambo kya Katonda okukola mu ffe. Bw'oba owuliriza enjiri nga gwe just otwala budde, mpuliriza njiri, abannange okuwuliriza ebbanga bye mulina owulira bingi. Ekigambo kya Katonda kisaanidde okusukkuluma. Oluyimba, omuyimbi nga yakakuba oluyimba ayaya lutunda, buli muntu nga lwakuba ne luyitako akaseera katono nga ne wooluwulya lukulumya omutwe, ng'ebigambo bye tebyakyuka bye bimu naye nga lukulumya omutwe. Ekigambo kya Mukama si bwe kiri. Ekikifuula bwe kityo, ntegeerayo na mutima gwo, entegeerayo n'emmeeme eyo bye bireetera ekigambo kya Katonda okubeera nga tekikola mu ggwe. Ngenda kusoma Luka 16 endateeka 29. Naye Ibulayimu n'agamba nti balina Musa ne bannabbi babawulire ng'abo. Tuli mu nnaku zaffe 40 ez'okuwaayo emmeeme yaffe eri Mukama atulokole okutujja mu kuzikirira mu magombe, oba atulokole okutujja mu kamwa k'amagombe. Kubanga ogaanye okumanya, nange ndi kusesema. Kubanga ogaanye okumanya, nange nkugaanye okuba kabona. Ekyo kigambo kya Mukama. Kamwa ka Katonda ke kakyogera. Buli lwogaana okumanya oyongezaayo ebiseera byo eby'okutuuka mu lugendo lwo olutuufu, mu bulamu bw'obutuufu. Buli lwogaana okumanya okalubya olugendo lwo. Buli lwogaana okumanya obonyaabonya famire yo n'abaana n'abazzukulu. Buli lwogaana okumanya ofiira mu bwavu nga Laazaalo. Buli lwogaana okumanya ogenda mu Geyeena. Buli lwogaana okuwulira ekigaana okulya kyeki, ye mmeeme eyo okukyawa amagezi ga Katonda. Ye mmeeme eyo okukyawa ekigambo kya Katonda. Ye mmeeme eyo okuziimuula oyo Katonda gw'atadde mu maaso go. Kwe kuwuliriza ekigambo n'okiwulira ng'amawulire naye nga tokinoonyaamu mmere. Tokinoonyaamu bakola batya bizinensi. Tokinoonyaamu beekuma batya nga tebabbye tebenze. Bangi abagenda mu kwenda ng'anoonya kubeerawo. Bannange abaana bange nagenda nnyende busobole okufuna ekyokulya. Owedde. Ekigambo kya Mukama kyali kikuwa amagezi agakujja ku bwenzi ate abaana bafuna ekyokulya. Baana bange nagenda ne mbabbira bantemako omukono. Lelelele eggulu tolirina ne Geyeena ekulinze. Ate n'omukono ogenze nga teguliriko. Bw'ogaana okukola ekigambo kya Mukama, bw'ogaana okuwaayo emmeeme eyo, mwana wa Mukama,
waliwo amakungula gogenda okufuna mwana wattu sina mu mwoyo ku mubiri gwo. Ekigambo kya Katonda kitala ekisala kungulu ne munda. Bwe kigaana okukutereeza kungulu kuno ogenda kuzikiriza omubiri gwo. Bwe kigaana okuzikola munda okusala munda ogenda kuzikiriza omwoyo gwo n'omubiri gwo. Batono nnyo abagenda otegeera kyenjogera. Omugagga singa yasalawo ekigambo kya Mukama ne kisala omutima gwe ne kisala emmeeme ye teyaligenze mu muliro kubanga yalina obugagga wano ku nsi. Lazaro singa yasalawo ekigambo kya Katonda ne kimusala kungulu ne munda teyaligenze ng'avunda mabwa, teyalibedde saddaaka ya mugagga. Abantu bangi bafuuka saddaaka z'abalala lwa butamanya. Kubanga tomanyi Mukama akuganya okuba kabaka. Teri kabaka, teri kabona ataba na magezi. Teri kabona agenda kubeera bbeega. Katonda bw'akugaana okuba kabona kubanga tolina magezi. Naye bw'okkiriza okumanya Katonda agenda kufuula omuntu ayebuuzibwako, omuntu agaba amagezi, omuntu agaba okumanya. Era wali mu Yeremiya watugambye Yeremiya 3:14-15 nti ndibawa abasumba ng'omutima gwange bwe guli abali baliisa mu kumanya ne mu kutegeera. Ayogera ku baliwa kwaba abaana abaabula, kweza endiga ezaabula, kwaba abantu abaggwamu essuubi, kwaba abaawulira ng'ensi ebatamye ne bagala n'okwetta. Katonda akuwumbawumba ng'akujja gye wabulira, gye wasaasaanira, n'akukwasa abantu abali kuliisa mu kumanya ne mu kutegeera. Okumanya n'okutegeera kyeki? Era kiki ekiri okumanya n'okutegeera? Katonda gwe tusinza, ekigambo kya Katonda, Katonda ng'akuteekateeka okuwangula ensi eno, akugattako abantu abakuyamba okumanya butya bw'owangula ensi, okumanya butya bw'osikira eggulu. Waliwo bangi abeeyita nze ndi musumba, nze ndi nabbi, nze ndi apooso n'ebiringa ebyo, naye ng'ebikolwa bye mwana wa Mukama birala nnyo, entegeerayo yonnyini nga ndala. Katonda agaba bakabona abakuliisa mu biti byonna mu kumanya ne mu kutegeera. Okumanya ekigambo kya Katonda, okutegeera ekigambo kya Katonda, okumanya ensi kyeki n'okutegeera ebintu by'ensi n'oyawula ekirungi n'ekituufu. Kitegeeza nti oyina kuba ng'osobola okusomesa omuntu sayidi zombi. Lwaki sayidi zombi? Mukama waffe ayogera mu Matayo 28:18 nti mpeereddwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi. Ezo ziri sayidi zibiri. Ye wookusatu, kabaka ye wookusatu. Aweebwa obuyinza ono omuntu ayimiridde mu ggulu ne ku nsi. Ekigendererwa ky'okuweebwa obuyinza mu ggulu ne ku nsi, mu ggulu gye tugenda kuba gye twava. Era naye yava waggulu nakka, era weewaawo yalinnya, n'atuwa ebibala, n'atuwa ebirabo, buli muntu nga okukola kwe bwe kuli okuluŋŋamya omubiri gwa Kristo. Kiki ekimuweesa ebirabo? Abantu ba Katonda basobole okubalansinga diet. Omuntu wa Mukama osobole okubalansinga diet mu byolya ne byofulumya ne byoyingiza. Bwe ngamba byofulumya ne byoyingiza oyinza obutakitegeera. Ofulumya ekigambo eri abalala oba amagezi, n'oyingiza amagezi okuva eri abalala oba ekigambo. Soogedde biri sayidi zindala, soogedde ku sayidi ndala. Yebaza Yesu. Bino bigenda kalubamu. Bw'okkakkana emmeeme eyo, yebaza Yesu. Emmeeme yeetowaza mu maaso ga Katonda eriri ebirungi eby'ensi. Emmeeme yeetowaza mu maaso ga Mukama emaze okusikira eggulu. Kaakati ebibala ebiddako bye by'ensi, tosobola kwetowaza mu maaso ga Mukama n'ogamba nti oli wabweru w'eggulu. Tebakikulimba.
emmeeme eyo bwe yeetowaza maaso ga Katonda ebeera emaze okonnekitinga n'eggulu. Ki ekiddako? Kwe kufuna bino by'otambulira mu nsi. Tebakulimangako nti okugaggawala kikutegeeza agenda mu geyeena, kuba omugagga yagenda mu geyeena. Yalema kukozesa sayidi zombi. Lazaro genda mu geyeena nga ku nsi kuno yali bbeega, yali muvundu, yali awunya, yalema kukozesa sayidi zombi. Kiki kyendeese gy'oli? Muzine ennaku 4 z'olimu ez'okunoonya Mukama. Noonya Mukama akyuse obulamu bwo, akyuse obulamu bwo obw'omubiri n'obw'omwoyo. Obulamu bwo buno obw'omubiri obutakyuka, mwana wa Mukama ogenda kusikira geyeena. Obulamu bwo obw'omwoyo obutakyuka, mwana wa Mukama ogenda kusikira geyeena. Sayidi zombi ziyina okubanga tuzituukiriddemu. Wano ku nsi kw'oli ekibbisa abantu kwe kubanga tubalina kyakulya. Olina omanya bwe bakola okufuna ekyokulya. Ekitwala abakazi mu kwenda abamu kubanga tubalina ssente. Kati n'abasajja bakuba embaga. Ndaba n'abasajja babawasa kati. Yebaza Yesu. Olina mama abaana ewaka, tosobola kuliisa baana, ogenza shuga mami akoze eki? Akuwasizza. Toyinza sikira ggulu. Awo eggulu ng'olisiibula likubira ebbaayi, weeraba ogenze magombe, omwoyo gw'obeera ogutunze. Kiki ekikuyamba? Njala mumpulirize bulungi abaana ba Katonda. Mumpulirize bulungi. Kkiriza buli kigambo ky'olya onoonyemu emmere. Ekigambo kya Katonda kikole. Awuliriza ekigambo ekitaliimu kukola, ekyo kidduke tekijja kutwala mu ggulu. Kubanga bannabbi b'obulimba bangi, bafeeke pastors, enjiri eri awo nga erabika yalibadde ng'emmere naye ng'ate si mmere. Kijja kuva mu magezi go mukwana ne mukutegeera kikyobulira. Ekikulembera byonna ge mazima. Naye wuliza 29, naye Ibulayimu n'agamba nti balina Musa ne bannabbi babawulire ng'abo. Be baliwa? Be bantu abali mu maaso go Katonda bataddeyo babulira ekigambo gy'oli. Ffe nga Truth and Justice tukubuulira enjiri ekuyamba okukola ebikolwa ebirungi eby'omwoyo ate n'okweyisa obulungi ne mu nsi osobola okuwangula. Tetujja kulengeza ggulu lyokka, tetujja kulaga nsi yokka. Tuli mu bwakabaka bwa mirundi ebiri era Mukama waffe bw'alinako obuyinza obw'ensi n'obw'eggulu. Waliwo amaanyi omubiri n'omwoyo. Omwoyo gwo guli mu mubiri era yeno bokisi. Kati omubiri gulina amateeka gaago n'omwoyo gulina agaago. Kati ag'omwoyo ge matukuvu. N'ate n'omubiri gulina okulya ago mateeka gaago. Gulina okuwasa omukazi n'obeera ne n'omwami. Kati waliwo ebikolwa ebifuga amateeka gano ag'omubiri by'oteekeddwa okwambala obijjawa mu kigambo kya Mukama. Era kye kikuwanguzisa bbode yeeno ate kye kikuwanguzisa omwoyo gwo. Mpuliriza mwana wa Mukama, leka kubeera late. Leka kumala kwekoonojjukira okubuuka. Waayo omwoyo gwo eri Mukama. Kozesa ekigambo kya Katonda, kozesa amagezi ga Mukama gasobola okukuwanguza. Genda okole. Kaakana wansi w'omukono gwa Katonda buli lunaku saba obutakoowa. Kubanga sitaani atambula ng'awuluguma anoonya gw'anaalya, ekyo tandika okikolerewo kati. Buli lunaku saba. Olabanga aka boyfriend ako koofunye akaami. Nabagambye Katonda tagaba bu boyfriend agaba baami. Katonda tagaba bu girlfriend agaba baami bakyala. Oyo gwofunye akulowozesa nti omazeeyo ne weerabira ne Mukama olimba. Alina okumunyoza ye Mukama. Ogenda kujja kigambo kya Katonda okise mu nkola olyoka olabika obulungi era owunya obulungi eri bbaawo. Ekigambo kya Katonda kye kikutula ku mikwano emikyamu olyoka ofuna emirembe n'amakaago. Ekigambo kya Katonda kye kikutula ku bantu abafere olyoka olaba essanyu okulaakulane. Ekigambo kya Katonda kye kikusindika okukola. Osinza otya Mukama ng'oli awo oli nagalaale?
nga lya Yobu yalina obugagga olwaliro abalokole basinga obwavu. Yobu yali atuukiridde ng'oli tolina butukuvu, toli mugagga. Yobu yawangayo saddaaka, gwe ne bakubuuza ki kyokola maaso ga Mukama. Kasita musinza naye ng'ate gwe omusajja wakwana. Omusajja wakwana omubuuza ovaamu ki? Ng'ovaamu ki wa Mukama? Ki ky'oyamba abaana ba Katonda? Waliwo gw'oliisaayokko kamere namwandu? Waliwo akaana koyinza okukwata nogakakasasulayo ka fiizi kataamu eno? Waliwo omukadde gwoyinza okunakuwalirako oba okusyayo okuyamba? Yeebazibwe Yesu. Kangende mukinyo oluddako. Wuliriza bannabbi ne ba Musa be basumba. Gwalina omusumba omutuufu ajja kuliisa enjiri eyo ekutuusa mu kumanya ne mu kutegeera, atalina mutuufu owedde. Bw'obanga ebigambo by'olya biriyo tebitegeerekeka, weeyiye. Waliyo n'abagaana abantu okukola. Waliyo n'abalemesa abantu n'amaka ne batagalowoozaako ne gafa. Wawo n'abagamba nze ndi contented era sisobola kufumbirwa sinoonya. Musumba wo n'atakubuuza owaayi watandika okulya ku bisiyaga? Owaayi kati wawasa bakazi banno abasajja bisiraani, abasajja mbwa. Kati wonaatandika okulaba nga bisiraani ng'ogenda kufumbirwawo, ogenda beerawo oti? Onaagenda mu ggulugu. Oli n'abagamba nze ndi musumba myaka 5 serina mukazi. Maama taata mpozi nga otwagako ku bbaluwa nga bamaze okusala enseke ezo. Abantu ba Katonda beeretedde okugenda mu Geyeena, n'abaana ba Katonda babuzaabuzibwa nti okubeerawo n'oweza emyaka 4 nga tonnawasa nti kirungi, bakulimba. Buli alina omubiri omulamu era oguwa piriyodi n'ogamba nti akaseera bwe kati byonna byonna byembonaabona bigenda kuggwa, n'omusango oli nze ndi contented lelelere sisaaki nga sikola ki? Owedde bakulangiye mu kitabo ky'abali b'ebisiyaga. Bwe mba sinafuna musajja ngende mu nkole ntya? Yes, kola ekitegeeza nti oli mukyala kuba Katonda tagaba buwala. Kola ekitegeeza nti oli musajja kuba Katonda tagaba bulenzi. Bw'onaamala obikola waliwo amaaso agagenda okukulengera. Abantu ba Katonda babuze olw'okubulwa okumanya. Abatamanyi bennyini bakyasinza okukozesa ekigambo ekyo. Abatamanyi olw'okuba baggala okwedifendinga bakijyayo ne bakikubaho batya, n'alaga nti ye mulalu, n'alaga ate omutuufu nti mulalu. Buli omu akikozesa ati, tebamanyi na miiningi yakyo. Naye Katonda akikuteerawo. Kati okubikkulirwa kwe kwawuka gy'oli. Onyo olwasatu n'agamba nti nedda kitange Ibulayimu naye omu ku bafu bw'aligenda gye balyenenya. Oyagala kumala kufuna nakyeyombekedde agambe mwana wange obufumbo bubi nnyo, mwana wange yoyo mufu. Oyo y'omu ku bafu aboogerwako. Tasobola kujja gy'oli n'otuukirira okugenda mu bufumbo. Omulokole yagwa atandika kugamba omanyi lwaki Katonda assaawo olukonko wakati waffe n'ababi? Tayagala tulye butwa, tayagala tulye pupu mu kifo ky'emmere. Katonda akussaako olukonko, omwoyo gwo n'aguwonya abantu abakyamu, n'akwawula ku mikwano emikyamu, n'akwawula ku basajja n'abakazi abaafa. Buli lw'otambula n'emikwano egyafa, mwana wa Mukama ogenda fuuka mulambo. Buli lw'otambula n'ekkanisa eyafa naawe omaze okufa. Buli lw'otambula n'omusumba eyafa naawe omaze kufuuka mulambo, ogenze kufa. Ani mukwano gwo? Ani mentawo? Ani gw'otambula naye? Ani gw'olyako? Ani ayogera gy'oli? Byebikola omuntu, byebikola oyo, side ya spiritual and ey'omubiri physical, ey'obuliwo n'ey'omwoyo. Tuli mu nsi bbiri kitaffe ze yawangula Yesu. Yawangula eggulu, yawangula ensi n'awangula n'eggulu. Kati otunuulira otya mu ggulu gy'olaga nga wano ku nsi olemeddwa okuwangulawo? Oli feeriye. Laazaalo yakwatirwa bukwatirwa kisa kubanga amabwa gaali gaamuluma atasobola agenda kubba mmere mu ntamu.
singa yali asobola okwewalula yaligambye sefiira wano njala naye amabwa gaali gamujjula ng'awunya waliwo ne security embwa zabeeranga zikomberera ebiwundu bye ndowooza tezamukkirizanga nagenda mu nnyumba omugagga ayinza oba yali emusaako security y'ebibwa temumukkiriza kusala wano ku bbalaza ate abuukewo zimulume yalibadde agenda nabba neggulu erimulema yalibadde akwata mu ntamu y'enva yalibadde akwata mu ntamu y'akamere n'alyamu akawunga n'adduka naye olw'okuba amabwa gaali gamujjula yali musibe yali yafuuka saddaaka wansi w'omugagga olwaliro ekkanisa nnyingi zifunye ssente okuva mu bantu abatali balokole ng'ekigendererwa ky'okuteekayo ssente ezo bakuma ebyoto mu kkanisa omwo oyagala kukola bizinensi ekizimbe ky'ogenda okukolamu bizinensi bakisaddaakiramu muntu naye toyagala kusaba tukugamba saba obutakoowa sitaani awuluguma kati gwogeze mu kizimbe bakittiramu omuntu ye saddaaka gye baakola otuuse mu kizimbe nange mulokole nataddemu edduuka tolina yadde irizi abalimu balina ziyirizi sitaani talina buzibu n'abo bamusinza abulina naawe atamusinza lwaki bo bamusaddaakira bamuwa saddaaka basala abantu basala ebisolo bayiwa omusaayi ogwa buli kika gwoyiwaki ewa Mukama tonywedde ne wa sitaani toliiyo kati n'ogenda obonaabona yensonga lwaki abalokole bangi bakubiddwamu mu nsonga ya ssente kubanga wabulwa amagezi ag'okumanya n'okutegeera okutambula ng'olina ssente ate ng'olina ne Mukama bangi bagatukolerera ggulu lwaki bafeeriya tebamanyi nnono zikuuma bugagga bwabwe ku nsi kuno kyakola kyekikuba Mukama ate tanjagala mulimu ogwo kyakola yakuteerawo oli mayinja oba nfuufu yadde tanjagala yeeyo ne weematiza bw'otyo kumba olimba Katonda takwinako obuzibu na mirimu gyo naye nno nezikuma emirimu gyo gy'olemeddwa okutegeera ekigambo ekikuma emirimu gyo abasamize bawaayo saddaaka naye gwe kikyokola weewaddeyo otya baali babeerawo lwa musaayi mwana wa Mukama olina kubeerawo lwa kusaba oli afuuwa emmindi ekiro n'emisana tambula ng'okola Katonda by'ayagala si binene nnyo kuba nakwagala kuyamba kola mirimu gye kusaba essala yeewunya akawoowo mu maaso ga Mukama okugaba kwo n'okusaba kwo birinnye mu maaso ga Katonda ennono z'omulokole ekisooka ddala kwagala kuyamba banaku Bayibuli etugamba bulungi omukono ogugaba gwa mukisa nnyo okusinga ogutoola emmeme egabagaba enaagejjanga kiki kyokola waliwo ennono ezirina okukuuma omukisa gwo gulabike osanyuse Katonda wo akole mu bulamu bwo n'abali mu sitaani balina bye bakola gw'okola ki babuze olw'okubulwa okumanya tosobola kitwala mu ngeri ntuufu wabula akugambye nti waliwo abakikozesa mu ngeri endala eri awo etyo kubanga awolereza ekibi kye ye n'alowooza nti bali be batamanyi kumbe gwe tamanyi nga tugenda omalayo ennaku zino njala okutegeeza njala obabuulira obufumbo bw'oyagala waliwo ababulimu nga babuyibira omusaayi babufuuyira emmindi sente z'oyagala bizinesi z'oyagala abazirimu n'ebizimbe bwe bakoledde bizinesi ezo abazimbye ebizimbe n'abantu mu bizimbe ne batababba waliwo bye bakola teri muntu atambula mu nsi buno ng'ali mwereere waliwo byakola nga olutatadde kegabeere maka galina ebyoto by'obusamize ebitatadde mwe mulina ekyoto ekyammwe nga famire ekyokusaba oba mudda mu kweyuza ne mwevuma ne muyomba ne mukola ki songa zammwe ne muziddusiza abantu abatalina balokole kati omuntu atali mulokole agenda kuwabula kiggwe agenda kuwa magezi ki ekkanisa yalibaddemu abantu abagezi naye abali badde bali okumanya bafuuka ki bantuntu kubanga bakyawa amazima olwaliro osanga ekkanisa y'abalokole nga yekyasinza okutembeeta ekibi lwaki amazima baagakyawa kati ekkanisa yonna neebula musumba olw'okuba yagwa agenda aleetera bamafiina ku bituuti bamuwe ssente naawe mulokole n'ogenderamu musumba yagwa agenda wa Samuel amuwe ssente ayogerere abantu ono bakyawa naawe n'ogenderamu n'obula kuba tomanyi Katonda abeera wali magezi Katonda abeera wali kutegeera Katonda abeera wali kwagala Katonda abeera wali mazima tabeera wali bulimba bizinesi yo gikole nze nakola bizinesi
nebaza Mukama nti ndi musajja yakolanga emirimu gyange nga giri smart bakasitoma nabangana bangi nakati banjagala ne bw'otaba ogaggawala twagaggawala ze ndi mugagga sijja kweragulako bwavu kenina konna ne bwe kaba kakadde ndi mugagga ne bwe mba nyina mutwalo waliwo bangi ababbye nga tebalina kankubuulire gy'onaakoma okukola ebintu ebibi ebintu byonna bigenda kufumuka nga mbuyaga bangi babbye ne basaddaaka nga tebalina olya kigambo ki ani ayogera gy'oli akuwa mmere ki bawulirize emmeme yeewone waliwo omuntu gw'olina okgendako ofuneko magezi agamba boosi wo muyombye mutye kakikwate bwoti just magezi naye musumba wagamba lelelele Mukama akwagala Uganda wagendeeyo okukola ki nga Mukama agamba bana ba Isirayiri nti mugende n'eggwanga eribakozesa ndirisalira omusango ate bulivamu n'obugagga bungi bw'oba wagenda mu mawanga ga Buwalabu oteekeddwa kuvaayo na ssente oteekeddwa kuvaayo ng'ekyakutwala okirina Katonda tasobola kuganya ogenda otuke mawanga yatakuggyeyo mpuliddeko bangi abeeyogeza Mukama tanjagala yeeno Mukama tanjagala yeeno bw'aba takwagala yoloza yali badde akukkiriza ogendayo gwe wali ovuga ennyonyi eyo oba gwe weewa omukka leka akozesa bunafu na butamanya kulowooza nti wantu w'ogenze tolina kufunayo kintu ojja vaayo mu buwambe n'obugagga ate ogenda okola emirimu gye ng'akusomesezza n'ekyo kyayagala otegeere bangi we tugenda mu mawanga Katonda batututteyo tusomesa bw'amala otusomesa ate atuwa n'ebyokukozesa Katonda tasobola kutuma Musa nga tamuwadde muggo bw'atakuwa muggo gwa mikwano gwe kennyini akuwa obugagga Katonda asobola okuleeta ng'akulesenga muggo mu buweereza Katonda asobola okuleeta ng'akulete gwe kennyini n'akuwa ssente n'agamba genda ozimbire omukadde ennyumba lwaki olina ssente bizinesi zikola oli mugagga kiki otasobola Katonda tasobola kutuma ogende weesala enkuta tasobola kusaba kyotalina ate si mubbi atola gwe kennyini akulekera chance okole ng'omutima gwo bwe guli gwe kyoyagala mu Mukama kyokola bwekyo bwe kinaakuwa ekigera kyogera naawe kyekikola ki kyekiri kugerero ate osirwala busiruwa zikwata by'olina byonna banange ettaka lyange ndiwadde ligende n'obalamu emyaka gye wanoonyeza ettaka nga gyali emyaka 2 lwaki okkiririza ennyo Yesu byamagero mmere y'abaana ne lwaki odda mugamba kandi weeyo nange banampa tojja funa omalize ng'ovudde mu bulokole ogenze mu ssabo baakubbako ettaka lyo lwaki amagezi gaakuweebuukako Mukama tasobola kumala Katonda baadiri nga namugamba waayo emmotoka eyo muganda wange aba alina ensonga kyadiringa nabo nnyo tasobola kujjako kitosigale maziga ne bangi basirwadde nze mpaddeyo ennyumba yange twala tugende bamu amagezi olina okuba n'emirimu tola ku byolina togamba nti nina mutu ekyo kankiveeko kubanga ebintu ebimu by'abantu abakuze ennyo mu mwoyo nga byomu bya mu kansolingi obitegeera Yesu yebazwe Katonda akwagalako kitono akwagalako mutima ogugonze ogujjudde ekisa kanyanguwe maliriza namugamba nti nga bwe bataawulira Musa ne bannabbi era ne wankubadde omu ku bafu bw'alizuukira talibakkirizisa bw'oba oganye okulya ekigambo kya Katonda n'oyo omuntu eyagwa tagenda kuwa butuukirivu abamu we bagwa bakozesa obunafu bwabwe ne batakulaga we bakolera ensobi kakitegeeza n'oyo omufu tagenda kusobola kukkirizisa butuukirivu kuba yagwa tagenda kulaga agenda kuwa butwa kizibu nnyo omuntu okwavuwala daga mwana wange ne avuwalya wano we wali ensonga nze munaye ndi muntu yakozesa kuloniza banka naye nze simanyi kabi kuloniza banka bw'oba otambudde n'amateeka ga ssente bw'oba otambudde n'empisa ya ssente simanyi kabi kulonya banka banka yammanjako miliyoni 10 neyagala otwalako amaka gange naye omusango tegwali ku yo gwali ku mirimu gyange nga gitabanguse
oli akugamba banka weerabidde nti gwe wagenda osaasanya ssente ng'ozigabira n'abatasaanye ziri nodda mu kumenya banka mbu yali ekubba yakubba etya nga gwe wakkiziganya amagoba g'olina oggiwa just mazima gagenda tuletera okutegeera omuntu eyagwa n'atakulaga bwe yagwa akuwa butwa pasita yagwa akuwa obutwa naye tomanyira kumanya we yagwira abamu ne we yagwira mulabawo n'obikawo ekiraka tegeera nti wabi mubuulye pasita kyuka musabire akyuke naye sooka otegeere ti pasita yakola ensobi kino Mukama si kyayagala naye bwe kinaaku mwana wa muntu waddembe oluvaawo ga nange pasita wa kasita yakola bw'ati nange sifiira wano kankoleko nga ye taliwo si mulamu naawe omaze okufa teri mufu agaba bulamu teri mufu ayinza kuwa bulamu teri feriya agenda kuzimba ofuuke muwanguzi naawe ojja kufeiringa teri nakyeyombekedde ajja kuwa amagezi obeere mu maka teri mwavu nga taliiko mwoyo wa Mukama kubuli oyo yakolera ensobi agenda kuwa amagezi gaggawaza ekyamulemeza mu bwavu kigenda kusiba mu bwavu newankwadde nga n'abagagga balina omutima omubi teboogera bayita kufuna bangi teboogera naye abali mu Kristo Yesu bagamba natunda ennyaanya nesevinga nga z'okugula emmotoka esooka nasevinga nga 15,000 buli lunaku sinzagaana kigamba gwayagala okifuna oba ekifune bubi nze nkubuulidde olunaku lw'olikera n'okola bizinesi n'osevinga bangi ku bawanga kuno temuli bweru kubanga mwe temusobola kufuna ssente mwali musobola naye emitwe gyammwe gyalinamu ekigibulamu sevingi yagaana osanga owa booda ng'avuga booda ng'olunaku asobola n'oteeka emitwalo 10 naye n'avaawo n'agenda avuge booda mawanga g'ebweru oba akole oba security yeerabidde nti gy'agenza okukolera agenda kukolera emitwalo 6 oba 7 buli lunaku awebbeeyi ennyo ajja kukolera 7 naye nga mu Uganda weetaaga kusevinga mitwalo 5 ogule ebibanja ogule n'amataka ozaale n'abaana n'okugaggawala ogaggawale just kantu katono naye ng'ozifuna wabula obutamanya bukuleetedde ate okugenda okubonaabona bantu bangi abasobola okwasooka otuule wansi okuva leero gwampuliriza tuula wansi weebuuzi olunaku mu ssente z'okolya bosi wo zaakusasula omwezi tandika ozigabizeemu buli lunaku aba akusasudde ssente mmeka walinako omulimu ogukuwa ssente ezo batogufunangako bwe batogufunangako tandika olowooze mulimu ki ogenda okukuwa ssente ezo bosi wo zaakuwa ng'akukuba n'empi akukozesa kiro na misana ize kumanya nakutegeera bigenda kukuleetera okubeera omuwanguzi omufu tagaba bulamu omwavu tagaba bugagga bangi babatutteko wali anoonoonya ssente olw'amalozi funa mbu n'ogenda akasajja tekalina amannyo mu kamwa konna ka mapengo ekajjula endusoloso mbuleete ssente nze waamukisa gwoziwa omukisa gwe nga n'okuwunya owe ssente omukisa abamu bafere n'agalaga maze nyina obugagga naye omubuuzi okola bizinesi ki togirabako mufere najja n'agamba ntuuse ku kitundu nga by'essente nga by'obukadde 2 taata gw'olina ekyuma ekizikuba nga zimenya onnoonya ka sevingi nga kabonyaabonya gwe wazikubawo taata n'otamanya nti bali mu kukolerako saddaaka abamu babawadde ebintu bangi nyo babafeze gwe odde otya ogamba nze munnange yangu otereko ssente wano kuweereza ebintu bya bukadde 2 gwani gwe baweereza ebintu bya bukadde 2 yabikuweereza tabyagala yajewo omutima ogukwana okulaba takulabangako banyaze banzibye obukadde 10 nga magezi gakuweebuuseeko wabuliddwamu omwoyo gukubuuza nzaani oyo gwayinza okwagaliza miliyoni 2 nzaani gwaweereza iPhone simulo simanyi pulo biki sijja bigendamu bakuweereza la iPhone laptop obukadde dola bweziti naye bakwagaza oyo emitwalo 3 mb'obifune twala ekasasiro eyakuweereza miliyoni 3 alemeddwa osasula 3 agakuwa emitwalo 3 agakuweereza ebintu ebyo ne muferwa bangi bafereddwa lwaki lwa butamanya Mukama bampeera omukisa tunayongerako olunaku olw'enkyankomawo amagezi gazuukuke omwoyo gwo gukkirize Mukama n'omubiri gwo gutegeere Katonda amagezi gazuukuke osobole okuwangula Katonda akuseeko olukonko akwawule n'abantu abafu akwawule ne baferiya akwawule n'ababbi akwawule n'abalemererwa nzija ku kyoto olina okwambala amaanyi agazikiriza bikabaka ebyo ebyobusirusiru ebyobugwagwa bikabaka ebyasiba emikono gyo
byonna bikutuka mu nnya lya Mukama waffe Yesu.